Urabana fabamu wabagina masono kubanga mukola emirimu ejo. Tubebaza kubanga ensi elino kutegere ekigenda maso ku Evelyn Lagu mkwano gwaffe gwetuliko wano olunaku olwaleero. Njagala okusooka okwebaza bakadde baffe kino kyetulaga ensi sekita zonna bwe zirina okuba oba basawo oba batembeyi oba bavuzi ba boda boda. Solidarity y'ekika kino nkulu nnyo kubanga ekyamazima tulaze nti tusobola okubeerawo mu bulungi ne mu bubi. Ensonga eyo nkulu nnyo. Waliwo obubaka obw'enjawulo bwe twagadde mutegebwa. Twadde tulina kye twadde olwedde tutegeddeko nti tugenda kuba n'enteekateeka waneeno kubeera bwe tugenda okusula. Tugenda kufuna okwogera okuva mu bakadde baffe ab'enjawulo era mu kaseera katono nnyo. Mukadde waffe ssentebe w'olukiiko olutesitesi olwakino kye tuliko omukungu gw'osase mu nkuuma agenda kujja tulambikemuuko kunteekateeka gye tubadde tumanyi. Waliwo abadde bamanyi ku kya National Theatre agenda kujja tulambikemu. Waliwo enkyukakyuka ezizzeewo neera mu mwoyo mulungi. So ngenda kusaba bakadde baffe abayimbi abali wano enkola mugimanyi, aba celebrities ffe tulina enkola eyaffe gye tucelebratingamu bano ffe abatuvudde ku maaso okutafaanaganako balala bano ffe naye tewali nkyukakyuka. Twandigenze ekiruddu, ekiruddu waliyo abasawo abalungi ne ngamba ani akwasaganya kutwala mu ddwaliro kuba sisobola kupakula wano nkutwale ekiruddu nga tebategedde. Waliwo omukyala eyamuyina ndowooza bwe navaawo n'amutwala ekiruddu. Kati Evelyn baddamu okunkubira oyo yamutwala nga agamba mututte ekiruddu ne nyangu wane ngenda ekiruddu. Evelyn yakaaba n'angamba Christine onzise ondese ekiruddu ne mugamba mukwano nedda yeri abasawo n'angamba nagambanga tondeta kiruddu Christine onzise. Evelyn ne mugamba sikuse era wagenda okuwonya ayabas ensonga za Evelyn Lagu. Sorry, it's my family. Nakitalo nnyo. Ekyamazima oyinza okunoonya obugumira ne wakubula kubanga bwe twogerako kagwa Ramadhan Matovu abadde omu ku badirekita abaziba iri family tubadde twakamumaliriza awo mabegako ate kati Evelyn Lagu naye tugume kuba Omukama Katonda bwatyo bwakola ebintu bye. So twagala okusaasira mu ngeri y'enjawulo tubayiri famiry. Show eyogerwako Evelyn Lagu abadde ne show ku apaz ng'ennaku z'omwezi bosa bwemasera ebirendo za 28 omwezi ogujja. Ntegeezeddwako olukiiko olutesitesi ti show eyo ekyagenda mu maaso era egenda kubaawo era abayimbi abali wano mweteeketeeke show eyo mwe mugenda ogikola ku lwa Evelyn Lagu era mugenda kuba nga muperforming ennyimba ze n'olwekyo bannayuganda babeere nga beteekateeka okumanya nti show egenda kubaawo era bagenda maaso n'okuba nga bagikola mu mbeera y'okwongera okutegeeza ensi nti ba artist wetu bwe tukola ebyaffe enteekateeka gy'oba olina ne bw'ovaawo era banno bambala bwambazi ngoye ekintu ne kigenda mu maaso. Naye twagala okwebaza abakadde baffe mwenna abazibairi famire mubeereddewo nnyo zibairi famire kitalo nnyo nnyini ddala kale mwebali nnyo mwebalire ddala
Mukize Ebujuuko otugenda kufuna yo abayimbi baje baberenga ba performinga muko wano kati basubiri family nga bavao katulete su pictures ya mukade wange yakira sudi wa inna ilaihi rajiun banangi kitalo kitalo nyotala ekya muganda wafe ekya mwanyi nafe ekyo mwakala wafe Katonda mujurute ngasu bayiri family Katonda atuwadde okugezesa kwa mirundi ebiri mu mwaka guno twafiri wakola madhani kakuwa matofu mwakimanya Mungu na watu mwagiri chikisi choku mbili choku wako Ivinu lako Ivinu lako wafiri te Na watu mtu wabadamu laba Katosa lako kiliza Embeera jialimu Mbiba kanti ya futa usinga mbati wa wakani mtenda wa kufa Ngalimu Embeera ya kaza Ngalimu Embeera iza mwesuri Ivinu lako Nze kye muyizeeko kiri ekintu kimu abadde mugumu era ebbanga lyonna lye mbadde ndi naye nga mugamba nze embeera gy'olimu nsaba Mungu omutima gw'olina gumpi nga bw'otuuka kuvinirako nga kuwa amaanyi agamujjanjaba nga kuzaamu essuubi ne evinirako Mungu wa msasi. Mungu wa gizisi. Nizi. Niva zauna. Mwina jimuli. Mungu za chamani inyo. Na dalabe mikuwa. Ifinu lako te wadata mwakala. Ifinu lako badomo na wanyake chuluji. Echile chukula. Ngatanyi ika. Ebanga liye mbwadu na yisi na ngoku nga anizi. Mkulupo sa agami niti chizi unyo kwa adu na dimaiti. Uchaturuti. Na kuwanti amani ya kachuka. Ugamati ifinu lako bamulete ugamati ya alima. Ili nyali hachi usee. Kati waka antimajiti hiwa, Mungu achusa amanya. Chupa tuka chukuzi ya chikamoti, ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Fina tuwafo waka mga jetu iloko. Echungu miniche neba za kuivinu lako. Bazademi baamu teka teka mulonji. Nemu kumuku teka teka mulonji, ivinu lako. Batetesu mwana we. Abasajja abasinga timanyi kuteekateeka baana manyi kubakolerera bakwano nga kitalo kitalo nnyo ddala ebyokwogera sirina bingi kubanga ndabika sirina bugumu obugumu bwampeddeko sirina we ntandikira kuba nalina Evelyn ku lwokubiri ne mami Queen Florence Emakindye Evelyn Lagu yayimba mu ddoboozi ly'eddungi enseneekerevu yasinza kujja mu mutwe yadde okwerabira walumbe otuggyeko omuntu omulungi obulumi bungi omutima gutuluma tubadde twakaviirwako kagwa tugezaako okukijja mu mutwe Ate daba, tukubidua mugo mulala. Simanyi zuwa ili family. Simanyi family yange. Chichi echi tuliku. Indwate. Bichi vyona mzuwa ili family. Tatubi agaliza wa ntubalala. Na inafe mkama atusasile. Atuteko iku mugo na ublumi tu inabunji. Evelyn ya imba. Nangamba mami. Olaba buengeze. Nzize uo. Labitama. Mukama Evelyn, mukama Evelyn, nange nkulaba onyiridde, nangamba nayo nchaye, ne mugamba sikukyawa mukwana ebintu ala bingi.
na ye otera ngakasera no jano ndaba ne mugamba ye na ye nina ngundi kupapazi efana nyabada abenzi ndikira ne mugamba nja kubawo sisobola kutabawo mukwano na ngamba kale Evelyn ye mukyala abadde atwala buli kintu bwakyo ngakwagala nga bwakusanze oba oli muto oba oli mukulu oba oli biki Evelyn ngakwagalira yo Evelyn abadde n'omutima omulungi bagamba tebo omufu tebamwogera ku kibi Evelyn okinoonya ekibi nekikubula kyabadde akola kuba abadde mukwano gwa buli muntu Evelyn yatandika okulwala nali naye yasookera ku ntebe road awaliwo eddwaliro ndye erabidde erinnya Evelyn gye baamutwala nankubira essimu nangamba mami Christine bandese mu ddwaliro naye mpulira bubi nadduka emisinde nenkwata boda nengenda ku ddwaliro eryo nensanga Evelyn ngassa bubi nemugamba mukwano kiki nga nzimbye nemugamba naye omanyi ongambye omaze wano ebbanga ennaku ssatu naye tewali nkyukakyuka twandigenze ekiruddu ekiruddu waliyo abasawo abalungi ne ngamba ani akwasaganya kutwala mu ddwaliro kuba